ekizibu kye tulina kyetaaga ffenna ng'eggwanga. Tulina okusalawo ku mulundi guno twenunule ffenna ng'abooluganda oba tusiraane ffenna ng'abagwagwa. Okwo okusalawo kuli mu maaso gaffe. Ne bwe wabaawo endowooza oba enzikiriza ez'enjawulo ez'anamaddala oba eziteeberezebwa wakati wange n'omukulembeze yenna, nkakasa nti kiba si kya buntu bulamu. Ensonga y'ensi yonna ogisa ku bantu ababiri. Ffenna buli omu yeetaaga munne, buli mulwanizi w'eddembe yeetaagisa, era tulina okuwa ekifaananyi eri bannayuganda eky'obukulembeze bwe twagala bubeerewo. Obukulembeze obw'emirembe, obukulembeze obutali mu mpalana. Bobi Wine okumugaana okgenda eyiganga kabonero akalaga nti obunkenke bw'amaanyi, era abaali balowooza nti mu myaka 5 okuva 2021 mpaka 2026 nti Nuupu Bobi Wine bajja kuba baweddemu amaanyi, muganda wange wetwogerera essaawa eno ansa bagirina, era okweralikirira kwa maanyi nnyo. Nga mukimanyi nti ebitongole bye by'okwerinda byonna biri ku order from above. Temukkiriza kubanga munnange baali tebalabangako ku true opposition eringa eno, baali tebalabangako ku bavubuka nga beenyigidde mu kwagala okweddiza eggwanga lyabwe bannansi nga bwe kiri essaawa eno. Kakati munnange ebintu si birungi yadde n'akamu ku sayidi eya General Museveni, Muhoozi n'abalala bonna bwe batuula mu ssaako yaabwe ne bateesa nga bwe bagenda okubeera nga munnange batuteeka mu buddu era nga batuteeka mu bufuzi obw'ensikirano. Bobi Wine amaanyi agalaze ebusoga newankubadde munnange gwe nga bw'olaba ebifaananyi nga emmotoka z'olaba ezo zitambulira mu luseregende ziyite mu bukubo bupanya gye baziyisa, tebakyamukkiriza kubeera ng'ayita mu bibuga olw'ensonga munnange nti mu bibuga abantu babeera bamulindiridde. Juzi nakuzannyidde akatambi nga abaana b'ekkololo SS Museveni bwe yakola launch ye nga yakavuko nominatingibwa, wali ekkololo ng'abaana ba kololo wali ekkololo abaana ba kololo SS nga babawa t-shirts bambale. Kati newala yonna gy'alaga abaana b'amasomero bakwata amasomero ga gavumenti aga secondary ne babawa zi t-shirt nti mulinde Museveni wuyajja, omufuzi w'eggwanga wuyajja, kati ne basimba ennyiriri. Kati mumulaba abantu bangi kumbe basombye n'abaana b'amasomero. Naye muganda wange eyo si ye story ku Robert Kyagulanyi Ssentamu, kubanga buli walaga ti sofa mu Eastern nga tuli mu katundu aka akabusoga districts eziri awo Jinja, Iganga, Mayuge, muganda wange eyo saidi zeeyo Luuka, naye nga jjukira nti tebamukkiriza kuyita mu bantu oba we bali abantu abangi, bamuyiseeyo nga bakukusa. Kino munnange tekikkirizika, newankubadde yategeezezza nti bwe babalemesezza ogenda eyiganga bayogerezeganyizaako n'abakakiiko k'ebyokulonda, naye nga byabakama naye munnange alaga talinaawo nnyo kinene kyawo kyayinza kukola. Abantu baalindiridde Bobi Wine nti abazeeyi bamalirivu nnyo. Waliwo muzeeyi omu katambi nakalabe ne kankwatako nnyo, era omuzeeyi ng'alina obubaka nti omuzeeyi wa oyo ku myaka gye bw'aba asobola okutegeera ensonga, naye ng'osanga omuvubuka wano e Kampala ng'ali awo bw'atyo ba alien skin model kuwagira bakifeesi, era nga waliwo n'abamuwagira ennyo kwegamba n'abalala ab'endowooza zitategeerekeka, kubanga waliwo abavubuka bw'oyogera nabo muganda wange ng'olabira ddala omulimu munene nnyo, sensitization ogantu bona abeerawa nga byonna byakunnyonnyola tebitegeerekeka ng'ali awo. Naye ng'ate era ogenda okumubuuza naye okola kiki ky'osobola okukola mu bwongo bwo ky'oyinza okuga nti kino mu butuufu nsobola okutuula ne nkikola, ng'era talina nnyo okuleka okugenda mu betting, okugenda mu zzaala,
bwe bityo era nga yo mulimu gwe betting kasita akubayo wali nakwasaayo ogumu nakwasaayo 5 nakwasaayo 2 ng'olunaku lukoze eki luwedde kale omuzeeyi ono yayogedde era Bobi Wine yasobodde okugenda omubuuzaako naye ye ne mukyala we ne bazzukulu be n'abaana be kwegamba singa abantu bonna basobola okutegeera ekintu ekyo nti Uganda yeetaaga nedda mu mikono gyaffe bannansi abantu abagiri mu mitambo bagwira tebabeerangako bannayuganda bajja kutubagamba simaya tuli bahororo simaya tuli baki kati gwe eggwanga ly'abahororo olina woolimanyi wane Uganda singa mba sikugambye nti muhororo oba nzira kiwulirira ku Museveni nti bahororo singa mba nzize ne nkugamba nti mbulirayo amawanga mu Uganda goyinza okugaa nti waliyo n'abahororo kati omuzeeyi ono munnange omusajja ajja bigambo kiweza omugamba taata nze ndi wano nga mutabanyiwe kubanga yengobi yekitanga yanzaala nina okumubeera emabega sulu kiri mulinamu taata okujjako nga waliwo ekirala naye twagala nkyukakyuka ensi yaffe edde emabega nga bwe yali tuleme kugenda nga tugenda muwawa nga tetulina bye tutegeera kyekyo taata bw'oba omulabye taata bw'oba omulabye kigambo kiki osobola omugamba Kyagulanyi ng'omubwoine ku ng'obwoine ku Kyagulanyi atukulembere atubeeremu tubeere nga tumuweereza naye atuweereza ng'abaana be bubaka ki bw'osobola okugamba abo abakulu abalemedde mbuyeeza abatandise okutta bazzukulu baabwe abo obubaka bwabwe twabubawa dda batubwire batunyaze kinene amataka gaffe gagenze buli kimu kale bintu bingi naye katwesonyiwe kati okuteeka tishaati ka radio okumwanirizako okkubo ne maama banange taata waliyagadde tishaati ye banange tugenda zinoonya wanje kale tugenda gifuna eyo ne maama muli bawagizi be banange tweyanza nnyo tweyanzege n'abaana bo bonna bazzukulu ne bonna bankyukakyuka waawo ati president agenda kujja amubuuzeeko nsabye president ayambe bambe ajja amubuuzeeko kubanga andabye n'aŋŋamba eryo lyessuubi lyange ne bwe mbulabako bulabe bwe nti nenfa president bw'atyo naye avuddeyo agenda kujja kubuuza ku muzeeyi akuteeka t-shirt aka red akuteeka t-shirt aka red ali mukaaba tata tukwagala nnyo bambi afukamidde mama afukamidde mama ne mama afukamidde nedda pulezidenti abajjeewo mama bakusayo mama bali mukaba bambi bali mukaba suubi kabendera ka Uganda ndikomawo nende okuwona nako ab'Isingiro district Kyalimpa Rest ye mukyala munnange agenda okujjanga woman representative oba woman MP side zeeyo ku kadi ya NOP kakati munnange gwe wenna tugenda mu protest vote okwetoloola eggwanga lyonna naye nga aba Isingiro district Kyalimpa Rest ye woman MP wammwe side zeeyo n'abalala okwetoloola eggwanga omayinze aŋŋamba ki munnange Uganda atalagi we bali kunsabira kadi bagimpadde nze flaga bearer woman MP amusanyufu nnyo Kyalimpa Rest kale mumuwagire woman MP wammwe side zeeyo Isingiro era protest vote ambuleera kwetutiikinga ambuleera bali abasajja tebawa mukisa bo nti anedde ono kale yadde wa NOP katumuwe bo bawa bwabwe
oba ki nigone bwoteekako ekifo nebo bajja kukiwa okitegeera. Kakati namwe temukola nsobi. Protest vote kitegeeza nti gwe teeka wali ambuleera wokka. Teeka wali ambuleera wokka kati omuyaga bagumulire okusinga kogwo gwaliwo 2 maintenance palace gye bali nnyo balina solar systems zonna gwe wali badde weetaaga aba maintenance palace akubiriko balina tiimu ey'abakugu esobola okuyambako kuzinstallingayo ne Hillside View Apartments wali ejjanyi ku Church Entebbe Road apartments omuli buli kimu ze bagita Hillside View Apartments tuuka enamulanda kitendeka jansi buuza ejjanyi ku Church we bali Hillside View Apartments. Alright, naye ng'omuntu yeebuuza nti kiki nnyo ekiri awo ku Bobi Wine kye batayagala tutegeere, kubanga essaawa yakakati beekwasa accident eyawali e Kayunga nga bagamba nti nno agenda kukyankalanya ebibuga emirimu giyimirire. Kitegeeza emirimu giyimirira lwakuba nti abantu bangi ababeera bamulindiridde. Kitegeeza emirimu giyimirira lwakuba nti abantu bangi ababeera bamulindiridde. Kati ekyebuuzibwa abamulindiridde bo tebaagala abakyankalanye bo baagala kukola, kubanga bonna bavuddeyo beeyiye ku nguudo basanyufu. Ate kati gw'ogamba nti emirimu gigenda kukyankalana so nga ate n'emirimu tebagirina. Kati abeeyo balimi ba bikajjo, sitode z'ebikajjo muzimanyi nti bano abasajja bagenda ne batudyekaddyeka nti emirimu temwekalakasa mugenda kyankalanya emirimu gy'abantu, naye nga n'abasuubuzi bennyini ate babeera mu kwekalakasa ng'ebiri mu mifu. N'abasuubuzi bennyini babeera mu kwekalakasa ng'ebiri mu mifu, naye batugamba nti temwekalakasa, okwekalakasa okw'emirembe mbukuba mugenda kyankalanya emirimu gy'abantu. Kati essaawa eno Bobi Wine tebamukkiriza kuyita mu bibuga olw'ensonga nti Museveni naye waakugendayo sayidi zeeyo, waakugendayo naye abantu agenda kubajjawa. Wabula kati kye balina okukola, balina okulaga nti bagenda kufumba emmere, balina okulaga nti bagenda kubawa omutwalo 15,000 aba bodaboda, amafuta n'ebirala okusobola okubeerawokko n'abantu. So nga tinga bw'olabye omuzeeyi eyo ababegaawo gwe twakava okulaba olaba nti alindiridde era musanyufu nnyo ate nga n'ensonga azirina. Wandibadde ogamba nti byalinze tabimanyi, tamanyi na nsonga lwaki alinze, naye akunnyonnyodde ensonga y'ettaka kikulu nnyo. Bwe bakuggyako ettaka muganda wange oba tolina ky'osigazza kugamba gwe twala ekyokulabirako nti ettaka kw'otambulira, ettaka kw'ovugira akagaali, ettaka kw'oyimiridde singa liba teririiwo gw'olowooza oba oli ludda wa? Kaakati oli bw'abanga akutte ettaka alifensinze kitegeeza olina kuyita wabweru wa fensi ogere gye wapangisa akazigo ko, naye nga gwe tolina woyinza kusimba yali n'ekikolo kya muwogo, tolinaawo woyinza kugamba nti nedda zino ziri yiika 2 kale waakiri kanteekeko ennyaanya. Nedda, ekyo kijja kuba tekiriiwo, wabula wajja kubaawo bannannyini. Kati nga bw'olaba South Africa gavumenti etuuka okusaba abazungu nti bannange tulina okukyusamuko ku land policy kubanga balina ettaka ddene nnyo baalitwala bannansi tebalina. Kati beetaaga ettaka okubeera nga babaako bye bakola ebigenda okukulaakulanya eggwanga. Balirina bo abatono balina square mile. Kati niwano Uganda bwe baagala kibi era batuula mu nkiiko zaabwe muli baguleeko nga bw'olaba bakola mu Northern Uganda ne bateeka abantu mu IDP camps. Bino tubyogera gw'oyinza okuwakana kubanga bw'obanga ddala mu butuufu tolowooza kusuka ku nnyindo ye weekoma osobola okuwakana, osobola okudda onogamba Museveni yasobola Uganda. Museveni yasobola Uganda mu ngeri zino. Museveni yasobola Uganda mu bulimba, yasobola Uganda mu kubanyagako ebyammwe, yasobola Uganda mu kubatundako ebyammwe nga mumulaba, yasobola Uganda mu kubafuula abajega, okubakwata obujega. Yabisobola bulungi ebyo yasobola, naye gwe bikoleka wa muganda wange, bikoleka wa. Kakati Bobi Wine muganda wange lunaku lwakutaano bwe bati bamulemesezza okubeera nga yeeyongerayo okugenda eyiganga. Ne bamugamba bwe kiba si kyekyo alilocatinge agende mu kifo ekirala, agende mu constituency endala
oba akansolinge programu ye mu district eyo okutwaliza awamu. Kati gwe weewonyerwaki nti batuuse okumugamba nti nedda, kubanga jjukira akakiiko k'ebyokulonda kalina road map yaako era zonna campaigns buli omu baamubuulira wa gy'asooka. Kati ate n'asanzeyo abasirikale bamugamba nti kyusa district endala, oba si kyekyo genda mu kifo ekirala, oba si kyekyo district gyesonyiwe. Olwo RDC alagidde, DPC alagidde. Uganda mwe tuli. Kati gwe weebuuze kiki ddala ekiri awo kye batayagala bantu bafune mu Bobi Wine? Nze nkugamba nti yali badde shock, batya okubeera shocked kubanga bakitegedde nti abantu bategedde Bobi Wine batuuka n'okumuwaayo ku kasente kaabwe ak'ekinako. Tegenda ogula obutungulu, genda ogula ennyaanya, genda okola otya nga bw'onoofuuwa omuntu akusanyusizza. Abali ku mitima, abali ku mitima si baakugulirira nti bamwagalako ssente nti bakola batya, wabula bo abali ku mitima kubanga munnansi abantu bonna bamulabanga munnansi. Era omuntu atanategeera kintu ekyo ng'oggyeko kuba nti ojja kuba otukoze bubi, wabula ojja kuba weekoze bubi, n'abalijja bonna ab'omusaayi gw'olibo bakoze bubi. Bw'oli kaddiwo okwenkana ng'omuzeeyo oyo gw'olabyawo osanga mwe abamu abaligamba tetwabimanya, anti munnange tetwabimanya, ng'oli awo nga n'abaana bo tebalina kye bakwenyumirizaamuko yadde, kubanga tebakulimba nti omukulembeze agenda kujja akuwa essente nga Museveni bw'akola ntya abasange awo aveeyo akuwa ebbaasa. Nedda, enkola ey'ogaba amabaasa nedda. Yensonga lwaki okiraba nti n'abantu Museveni ayimirira mbu ababuuzeeko ne basigala nga bakola byabwe, nakuwadde akatambijjo nga basigala bakola byabwe. Yasanga oli akuba bbulooka ze namubuuza kati oyagala ki? Nti tewali. Oli omukyala ali mu kweyimirira nti bagamba ggwe nga ye ali ku bye n'amaliza nga nti ye gwayagala amumanyi, oyo tamwagalangako olw'ensonga nti ye ebintu bye biri plastic. Olwo atambula n'obubaasa abawa, gw'okakasa akabaasa ku kagenda kukolera ki? So nga ate osobola okulima emmwanyi zo n'ofuna ssente, osobola okukola ekintu ekirala kyonna n'ofuna ssente. Nga bw'olaba nti Vanilla yali azze ng'ajja abantu mu bwavu, abasajja ne bamugaana. Kati mulina mmuguza bo bamutwale batunde banoge omusimbi omuyitirivu. Ekyo atategeera tasobola kukitegeera, era ajja kusigala agamba balina ebisonga bya Museveni yasobola Uganda mu bubbi. Awo aba agisobola mu kupromotinga enguzi, aba agisobola kuba gw'omulimu agukoze. Naye okuba nti gwe okujja mu bwavu oba okuteera okugamba tekwali badde kujja mu bwavu, wabula okuteerawo embeera ekusobozesa okuva mu bwavu, kuba buli omwaka era ku makya genda kukola. Naye okomawo koona akaveera omuli ebintu, omukyala kaanaakutikkula oba ojja weebwalabwala nga gwe baakumanyiira. Lwolesa omugaati beewuunya, lwolesa omugaati beewuunya. Ne bannayuganda baagala okulaga nti embeera baagimanyira, kyo ensonga kyo kiraba tebasobola na kuyimuka kugamba nti kimala kimala, kubanga munnange babeera awo bo balowooza buli kimu. Manyi Uganda ebyo naye ekusobera. Naye nga munnange Bobi Wine abasajja nga bamugamba nti ogenda kwesonyiwa campaign mu district mu constituency eno okutwaliza awamu, oba nufuna ekifo ekirala. Munnange David Lewis Lubonge Secretary General w'ekibiina bw'atyo yategeeza nti military wamu ne police bwe batyo baalemeddeko nga bagamba nti candidate Bobi Wine tasobola kweyongerayo. Bwe batyo munnange tiimu yonna, campaign team gye yabadde nayo ne bamaliriza nga babivuddeko, era nga yakakasiza nti baatu blockings okubeera nga tugenda mu Iganga municipality. Era ng'agamba nti bakandidates abalala bonna
babakkiriza okukampeininga kati nabo balina eddembe okubeera nga bakampeiningira wonna singa ddala wabeera wali kuki ku pulaani nga bwe kiri bwe kyalambikibwa electoral commission naye kino kyaliwooko ne mu 2020 mujjukire bulungi Bobi Wine era baalina okuddayo ku kakiiko k'ebyokulonda kababuulire kiki ekiriwo naye nga byabakama musajja atu naye ali awo tabitegeera kubanga obuzito bw'omusajja babutegedde nti mu myaka 5 gye baasuubira okuba nti abantu bagenda kuba bamukyawa abantu beeyongedde kumwagala abantu beeyongedde kumutegeera beeyongedde kutegeera amakulu g'okukyusa obuyinza ayongedde okubalabisa kuba kati buli kimu kiri mu white and black okyawula bulungi white ku black nti bano baddugavu bye twagala bibino mu white kakati poliisi munnange bo bano bagamba mbu kye baakoze bukyabali kisaanidde mbu kubanga nup batambula n'empeekera procession era nga bagamba nti kino kyabulabe nnyo mbu kikyankalanya entambula y'ebidduka n'ey'abantu mu bibuga ddala mu trading centers ziri bize ennyo nsuubira okuba nti ne Museveni bajja mugaana okugendayo kubanga era emirimu giba gikyankalana bw'abanga alina abantu kubanga definitely alina okutambula n'abantu kati ki cost gy'alina ey'okutambula n'ettiimu ennene nnyo kakati bano nga beekwasa ekyaliwo ekayonga naye juzi Bobi Wine yategeeza ttiimu ye ya campaign nti bannange mulina okwegendereza kubanga banoonya engeri gye bayimirizaamu campaign n'okubeera nga bakyankalanya kakati ekyo kiri awo nga bagamba nti bo bagamba bakiyita irresponsible use of the roads nti nuko engule zikozesa bubi bagamba nti abantu balina okubeera nga bajja okukola mu bibuga okukola kati baprotectinga abantu abakola emirimu gyabwe nti abantu bakola emirimu gyabwe mubaleke bakole emirimu gyabwe temubakyankalanya temujjene mu bibuga campaign nga mugende eri okiraba naye nga bba abantu bwebabuuza tukole analysis ku bantu tugende nga tubabuuza tubateeka kazinalo mu maaso abantu 10 mu nsonda ez'enjawulo mu bibuga otandikire eri obuuzeyo 10 nawali obuuzeyo 10 nti bannange Bobi Wine ajje tulabe bakugambe nti nedda kakati embeera bwetyo bweri naye nga gwe muganda wange bagamba nti embuyaga efuuwa ayimiridde abantu bategedde Bobi Wine protest vote gitulimu muganda wange tuwagenda kubeerawo kubuusabuusa kwonna